omukuru nasemerwa okusanga noza kulamusira abantu n'amazina gaabo nange nsanyusa okusanga omuganda wange wadde tuyinza okuba nga tulina we twawukana naye ate okufanizibwa tuli ba luganda ani akugambe mu twawukane okusinziira ku ndowooza yaffe n'ebikolwa byaffe tulaba waliwo ebitwawula naye ate ekyo tekitujja kumulama tusigale era tuli ba luganda tuli omuntu okubanaankole lwakuba njogedde lunankole oba si kuba ntyoyogedde mu lunankole nga bwekyogedde naye waliwo bw'otunuulira omuntu ng'olaba waliwo bye mwawukanamuko ku ndowooza n'ekyo tekitujjako kubanga tuli ba luganda mazima kati nga tusinzidde ku ekyo ekintu onansonyi oluganda lwange si lulungi naye tugende tukootinga ebigambo bya Bujingo n'okuba nga oluganda tolutereeza ogwo si musanga nyonyonyo ate oyogedde bulungi tukootinga ebigambo nkootinga bigambo by'omusumba Bujingo yagambye pulezidenti wo wa pulezidenti wo omulonde elected president nga ekiri ku the one and only the giant yeyayogedde obyogerako ki odifending otya mukamaawo ebigambo Bujingo byeyayogedde tanenyeze bwangu omuntu kuba okwo kwe kutegeera kwe omanyi omuntu ebiseera ebisinga okutegeera tebakukaka buli muntu alina entegeera gyakola ki gyategeeramu katonda gye yamuwa naye siyinza kunenya nnyo Bujingo okujjako nsobola okunenya abagoberezi be abatalaba ki kigenda mu maaso toyinza kuŋŋamba omusajja atasobola kudifendinga famire ye kubeerawo ku lw'amaka ge ng'asobola okusamasama n'ayogera ensonga z'omu kisenga n'ogamba nti oyo ajja kubaako omulamu oba n'ebigambo byayogera ebizimba ensi sikubye nnyo gemazima gakuba amazima temwagala kukola ki kugawulira abo be bantu bwe batyo nti ye muntu eyalibadde aleeta ensonga eziryowa emyoyo oba ezitugumya oba ezitusumba okubeera obumu naye ate ogenda okulaba ng'omulamwa yaguvaako dda ogwa katonda azze embye kwegamba enjiri ye yagifuula Bobi Wine naye ng'ekyo kye yayogeddeko ekyokugamba nti amakuko pulezidenti waffe yawadde amakuko gakakadde tomunenya kuba tamanyi ate n'ekisooka ffe waffe muganda amagulu tebagakaka omuntu awaayo ekyo kyasobodde ate era tokiweerayo na mu kamera kulaga nnyo nti gundi awadde nedda gwowaayo ekyo ky'oba okoze eki kati kyogamba pulezidenti amagugo yagawaayo mu kyama oba yagawaayo ng'ensi yonna eraba pulezidenti ye yakola ekintu kye nga bw'ayinza okukikola wabula munaffe ku lw'endowooza ye n'entegeera ye etamunenyezebwako kuba katonda eyo gye yasobola okukola ki yamuwanga Bujingo n'ogwa Bujingo bwe ekyo naye kyeyasobola okulaba n'okuddamu eri public kati ekibuuzo kyenkubuuza osobola okufuuka omugoberezi wa Bujingo oba tekisoboka tekisoboka nsonga ki oba ensonga zino wammanga toyinza kuŋŋamba nti omuntu atasobola na kutereeza maka ge kumaakuma maka ge oba kuzibira bintu by'awaka ogambe nti gwe kati nze ŋŋenda ntya mubuulire ekizibu ekinkwatako watasoboledde kuuma kizibu kya mukyala we kikuuma kati oŋŋamba otya nti ekyanga anaasobola okikuuma kuba abantu abo tugendayo bakukansolinge batugumye mu ebyo ebizibu bye tuba tuyitamu kati osuubira abeera agenda kunnyamba atya okusobola okukuuma ebyange ebizibu byange singa ŋŋenda n'ebimubuulirako okusobola okunkansolinga n'okunnumya ng'omuntu wa nuupu ng'akkiririza mu Kyagulanyi nga bw'oŋŋambye njagala oweerezeeyo abavubuka abali eyo abalina endowooza ng'eyiyo meseji egenda okubazimba kyenyinza obagamba fenna tukole tukole ebiyinaokukola tusobole nakyemalira tugende okutuuka omutwala nga naffe tulinako we tukoze eki wetutuuse teri kuzikiza inshallah one day tujja kufuna obwenkanya tujja kweddiza ensi ya omusiize ninye mwine kandi interview ngenda youtube musubscribe nje